Balusi tekikyadda. Ayo. Olaba kati abakazi babagamba nti bazimba amatama. Niye abakazi balina dole mu nyumba ezibamazeeko amatama. Oba okitegeera, dole etalina bw'oginyonnyola ng'emuggyeko amatama ago. Okay. Bagamba, kiki kye twagala kojja, kojja onansonyiwa. Twagala tukole, twenywereze mu bufumbo ng'omulamwa bwe guli. Naye nga tetunnaba kwenyweza. Sooka otunuulire omwami ono ddala nanyweza n'ono. Kubanga abamu bambi ojja n'obasanga banywamu kabisi. Okiwulira kojja, bw'anywamu kabisi, omusajja gulidde, nga gulidde ebyokunywa n'akutwala. Ogenda okutuuka eko okwekebeza ng'oli lubuto. Bw'ofuna olubuto, olina genda wa taata wa mwana ddala bw'ota nga naye agamba nze okuyamba obeera wano. Nze bw'oba tojje wano amidde omwana si wange, omwana taba wange. Ne weesitula kanywa n'ogenda ew'omusajja obeereyo. Naye ng'omusajja omuliko olw'olubuto n'ettamiiro ly'olunaku lutya. Naye nga wayita omwagala. Gumu, ddala eyo weenywerezeeyo. Kojja tusanyisa okulaba, kojja kansiiwa mu magezi. Tulina omulamwa mu nnyumba kunyweza bufumbo na mukwano mu generation eno. Gwe mulamwa gwe tulina. Gwe nga kojja katukuwe chance. Kiki ky'omanyi kye tulina okukola okunyweza obufumbo bwaffe ne relationships zaffe? Muwente osusa bbalamuzaako baganda bange mwenna mwenna bannyinaze. Amanya eddoboozi bampita Dr. Kansi waliwo ebiri mu magezi. Mwannyinaze aŋŋambye kinno engeri gyesobola okukuumamu obufumbo mu maka. Essanyu nga waliwo essanyu eryo. Nga waliwo essanyu eryo. Nyatambulira ku sayidi y'omukyala nga ye. Ebiseera ebisinga omukyala yennyininnyini nga ye omuntu kiba bbeto okutwala obuvunaanyizibwa bwe mu maka. Okunaiza bw'omukyala bwe ki mu maka? Omukazi bagenda ne bamuwasa ne yeerabira kinno omusajja wabeera nga agenze mu kigambo kya kaboozi nga ye omuntu mwenyini otambulira nnyaawe. Abakazi yalowooza kinno waagwawo waati nga ye omuntu tinnaaba amaze. Oba ofunye bulungi. Nataneko kugamba kinno bba wange kiki kye sitakola ki? Kye sitamuwa nga ye omuntu. N'agamba buli lunaku nkamufeeka, nkamufeeka ku Mande, ku January, ku December. Naye omusajja asigala akyabaliga, si musanyufu mu ki? Mu bufumbo. Mu bufumbo. Ekigambo ky'okusanyusa oba okubeera omusanyufu mu bufumbo kitandika na mukyala. Kye nsinga okumanya nga nze omuntu. Singa okikkiriza ekyo, kitandika naffe abakyala. Kitandika na mukyala. Olw'ensonga tugenda ne tuwasa abakazi bano. Nga tumanyi okweyoleza, tumanyi okwoza, tumanyi okwefumbira. Teri muwulu yali asuza enjala. Ani muli ekikomando. Tugenda ne tubawasa ng'ekibawasizza nsonga ya kuzaala baana. Kitegeeza twaliriza obuvunaanyizibwa bwa ngoggwa omukazi okukusa bbaawo ewaka. Kyanoonya ebbali gwe tukiyinanga. Bw'oba tewakyalira nsiko, genda osike. Basinga gye bali abasobola okukwasaganya ensonga ezo. Naye wabanga omusajja akugamba ti nno nze nsika aba akulimba aba ayagala kukola bibye. Nze nga nze omuntu sisobola kugamba mukazi ti nno nsika. Oba onfunye bulungi. Biki bye ngenda okusika ebyo sitagenda kukola kumaliriza. Bw'otegera ti nno osobola okuba nga leero oyina amazzi nga ggwe omuntu. Ngoba obuliri bwonna ne bukola ki? Ne butoba. Neweewala infections. Olwala infections gwe ne weejjanjaba togambe mwami. Awo wonna nzigyawo ssanyu lya bufumbo. Tuli mu ssanyu lya bufumbo togambe mwami. Omwana agenda kujja kukwatako omugabe munnange sooka okole ki? Tokondeke. Tomunyonyole kino wakoze ki? Walwadde. Ali naye yalwadde. Tuli ffenna. Kitegeeza bw'ogaana nga gamba mukazi wange alabika abaliga. Essanyu ly'obufumbo nga litandika okukola ki? Okujja mu zigizaga. Senga neekojja kuwalo kye nkwongerako. Ng'olugalo olugyeko. Omuntu akwate kino ekibatu kye wano bw'ate ekibatu. Azibe wali atuule bulungi nga bw'alina okutuula azibe wali. Ajja kuwulira ebbugumo nga likuba wa? Likuba ku kibatu. Ate era omuntu bwe tuba tumaliriza ku nsonga eno nga njongerako kuba tuyinza ogyerabira. Bwe tuba tujogerako omuntu omukyala yenna atulaba ne be tuli nabo wano muyige okunaaba muliise y'amazzi aganyogoga. Kituufu.
Boy wire mazaga nyogo genyo. Ofuna e bugu. Boy wire mazagocha. Ofuna ampeu. Amazagocha to ganara. Mumusano munch. Good woman sana. Tunaba mazagocha. I broke Jacka in a bugu made it to young. Okay. Eri chuka. Zemba ne kati nene bugumuni yowe dantu ya nantu. Kati unje kubuno obudde lwe naba amazzi agookya. Sobola okufuna ku mpewo ene nyingi ekola ki eriwo. Oba okiraba. Kubanga lwaki kojjo ye bwayogedde okupima era nkwebaza taata. Kubanga oyogedde ensonga nga ne bannannyini yo balemu ojjo eyogerako. Obufumbo mbutwenyweza. Kati oyayeegala banja bw'ati abayenyweza ki. Bw'otunuulira obulamu buno bwe butambula ekijjawo sitebe okujja obufumbo abaana baayiga vistiming tebamanyi agikola n'atalina gikola vistiming yeeri wamulabi tagitegedde vistiming weeri okweyoteza ogenda mu sauna mu steam beach oba bino tukola ewaka funa kabaketi neweyoteza olukosiba kale yesu n'osooka ogituuzaako ebbugumu ne lyambuka kikyamu abamu tebagisobola abamu omubiri eggula mu ggule n'enkufula egaziya ate abamu bwaba omwagala wa banaatera okudda obanga gwe baakozesezza edda neebaza abagikola nga bafuna ssente be bamaliriza ne babagamba mukozesa ice cube tezikolaki zanti zolina okukozesa okuzaawo omubiri kasoba ngaogutaggulude haya basi tugenda yiga onyweza bufumbo tuze kuyiga. You have any question about love? You want to win your man, you want to win your wife. Chino checho, tocho, jano, obuza, bulichibuzo, cho. No tugamba, njagala sengami dan, buli anzile mu chino. O tugamba before, kwa stivala obuli mwezi. Tutula wano buli mwe Friday, esemba yo mwezi. Njagala tuumule mu tukomeo, tufune ebibuzo kuva mu audience. Don't know, turn off, of course. Na tukole bintu ebitufu, mubutufu byabwo. Na kwaje watu gambye tweteleze twebugumye I mean tukole ki ebe tujja tujja bichusamu nayo kuba omusanyi kwa side bibiri si kwa side yenu naye nga nze kyendowoozo olwaleera atulaba buli wadde oli mu bufumbo obufumbo bwe tulimu nga ovudde ku mukwano guli ogw'okweyagala gw'engamba ne bakusitulanga mu lwadde ne wesitulanga mu lwadde ne wetwala mu bufumbo nga toyina akubuuliridde wabula n'ebbale yakujja mu woteeri anenya ab'ekika nti omwana tebaamutuuza naye nga yeye yalina okutuuza n'olwekyo nze kyendaba mu kwenywereza mu bufumbo abazadde abatulaba kati mutandike ku baana bammwe abalenzi bamaama tambula ne mutabani wo mulage omukazi ayagala kino nze omulimu ogwo ngukoze ewange mu baana bange ne bwe mumpa abaana bonna mbuli abalenzi nti nine ettooke tebaligulira mukazi kuba bw'alifumba emmere eguba okiwulira eno ennyama tebagigulira muntu yandibadde ng'eriko essavu ng'eriko n'ennyama kogamba asobole essavu lino lifumba ennyama ekoleki ejje bwe tudde eno mu bulamu omukazi omusajja yandibadde ye yennyini asooka n'amanya nga bwe tubali twogera nga kojja ayogera n'amanya omwana omulenzi ye nannyini maka omukyala ye nannyini kuzaala baana n'okugunjula abaana abaana tebalina bigambo binene by'oyinza bagunjula wabula obbaliisa emmere omwana n'alya ku ntuntunu n'alya ku nyaanya n'alya ku vakedo n'alya ku miyembe ne bw'omutwala enakasero ng'ogula ebintu omwana wo n'aga nti buno bukino mubugula ne mubugula ne mugenda kikuza obwongo bw'omwana ate kimufuula nga mwana mumanyi kubanga bino ebintu byonna twenyweza mu bufumbo era tuzze tulangirwa oyinza okusanga ng'omukazi mulungi nabbe singa abakazi bayingira obufumbo nga babwetaaga abaami babubalemye abasajja babutulemye babubalemye osanga omwami nga yakula ewaabwe tebatuulangako na mwana oyo katateesa bw'ogenze n'amatanta oyagala mutuule muteese tugambe tusooke na kiriwa tuddeko kiriwa ng'omwami tayagala nabikola ki nabiwulira awulira obwongo obukooya omalirira ne bakubalira amalya nga gwe buli akatibwe kabwe bakakutuka kakusuulako oyo omuzibu noyingira n'atakoma kumanya mmere bw'erina kuba n'aba nga tatuuzibwa kyokka nga ne bwe muyingira okulima talima bulungi akabimbi ako oba kusokoola kambugu akalekawo mu makkati kakati bw'obeera nga ennimiro ya lutobazi n'agamba abaami bangi bagambye abakazi nze bino
gana amazigo gano lutobazi luno mwandi simbye mu mayuni ze tonteka mu lutobazi tabusobola nga yagala kasana ke Dubai kasana ke ake kalakata ke Dubai bomu maliriza ku lutobazi baddo kyali ku lutobazi naba mwami muzibu ngo budde buno ngabo obulaba bwatuke wakata yagala kunaba Tebagala kunaba. Tanaba kitundu. Tanaba. Tebagala kunaba. Na n'olumbu gw'olwo tebalusala mwaka ku mwaka. N'olumbu kutalusala. Olingira nsiko, twabatika ebisaanyi n'otya n'okoowa. N'atuka okulima n'atema. Sigama twagala miyini nga bagiwanga nga miwanvu nga baguwala kata. Kubanga miyini emirungi yandibadde enzo ne peera. N'ojja kusanga omuntu alina akamwanyike. N'omwanyi sebo nga yagukolokose ng'alina akayini akasiga nga waliwo omuyini ogukoola guno ogw'emmwanyi gwetusika ku mwanyi ng'oyimiridde ne babaawo n'omuyini ogulinnomu gusobola okulima mu bitooke ng'okutamye gusobola okulima ne mu mwanyi tusuubira nti omukyala yandibadde yeetaaga omuyini bwe guto bw'oba olina akayini katono kateekeko ebigoberera omwanyi akateekeko ebigoberera ayogere bulungi naawe asooka okutwala obudde mukolowo omuzannyawo mumake okwenyweza akulereko akuwekeko kubanga bonaabo olowooza okugenda ewala noga ti owange nyinza okulwa mpeeka kantuule olw'okuba gaayo akola ki naye abaami bo kye bamanyi ekyo bayita kwenyweza mu bufumbo musajja agulira emmotoka ekudibya ekyo kye baayiga n'akugulira emmotoka nga kyalo kiramba kikuŋŋaanyaakudibya nakuteeka ku life ennene nakutambuza nsi eno yonna n'agimalayo naye nga talima nga tekyakujja ewammwe kojja yakinnyonnyodde tojjanga lwa mmotoka emmotoka tuzaagala n'ebyo birungo tojjanga lwa kuleka mu nnyumba kubanga yakuzimbira ennyumba yakalina ya fulaati wajja kusisinkana muntu kuki kubeera nayeesenga ekirala ebintu ebyetuluza ku nsonga nyingi nti okunyweza obufumbo bw'okunyweza omukwano mulina okubanga muwuliziganya masekati gammwe kituufu nti oyinza okusanga omuntu nga si gw'osoose naye naye ng'omuntu gwe yasooka naye yali amanyi okuwuuta ku bakuli ng'akozesa olulimi lwe nkozesa ennungi omuntu nawulira nga kakkanyi naye nti kuliriza senga nti omuntu yenna bw'ofuna omuntu ng'omwagala bwe kuba kunaaba mugenda babiri kojja kankusala ekirimi mulimu omukazi ng'omwagala naye nga wansi waliyo akasu nanti kaakati kiriwe ng'omwagala nan'okumufiira osobola omufiira naye nga gyekali n'ekirala kojja kati mwenkabagatawo kabawe akasu kava kukikubyakulyakatigenda maaso lindako katono waliwo ekintu kojja kye mmanyi era nsuubira naawe okimanyi mukwano guno tugwogera naye gulina ebintu ebigugatta omuntu ng'omwagala buli kyabeera nakyo oba okyagala kojja wuliriza oli kojja omuntu ng'omwagala va ku bino byogala nti omuntu omanyi abantu tubaagala mu ngeri nyingi waliwo omuntu gw'olaba nga n'omwagala nga musinkana n'omulaba awo n'owulira ng'okola ki naye nga bw'avaawo batokola ki naye waliwo omuntu akubeera ku bwongo mwogedde ne mugamba nti omuntu osobola okuba ng'oli mukambwe musajja oyinza oba ng'oli mukambwe ndi musajja munene ondaba naye omukazi gwe nnina nzikakkanya era ŋŋamba ekinoga ntiova wano ne mmala omwetonde era mugamba dde ŋŋenda wa n'embika n'ataafudde naye nga nsobola okutambula ne ŋŋenda nga sikoze eki naye kitegeeza nkola ki mwagala kye mmanyi mulaavu nti omuntu bama mwagalana omukazi ewajja nga talina mpisa naye ng'akwagala omugamba ekintu n'akiwulira n'agamba nti omwami yaŋŋambye siva wano olw'okuba akola ki naye ebiseera ebisinga tugenda netuyingira mu mukwano n'otasoma omanyi nze laavu kyenjimanyiiko nti buli wembeeramu mu laavu saagala ffa njagala nsoma omuntu gwe ndi naye kino bwe nkikola bwe ne bwe nti ddala njagala nonafuna wampaka asobola okuba ng'akwagala naye ng'alina empaka empaka kojja tezibaawo ng'omuntu akwagala bannaye mbabuulire kino kojja nze ndudde mu mukwano ngumanyi era nze bwemba nakwatidde ku mukazi nga namukutteko nga wokyo vula nti senda ku bakazi bafumbo bwe mukwatako bwe ntitadda kubanga mmanyi buli kye nnina okukola mukazi n'asigalawo
Niyo basi mwade wa dechi kumi. Mwema inti wa mkazi wabu mwagala. Usubulo kwa zeda chika anaku watano. Ngatunda bana kuyingi na mkazi. Chitufu. Aya bae. Nungu na mkazi nga agonda nga kugambali yemvu. Nga da chabi tegira na biche gira. Nga nini yuta subula jatula. Niyo na antuwa ni bulu gira wa singa. Aja na hata andikira wuna habu kutana wu. Hata kwa hukula ye. Usikira. Namuli ila vantu da chika ata na agonga tunuwa kumuyingira. Oboi na mkuu atocha kubate bamanyi. Omukazi nga bw'omulaba yenna. Kyenda kugambye omukazi oba omwagala okuva ku nviiri mpaka kagira oba okwagala oba omwagala. Ate buli paati eri ku mukazi waliwo love. Ate omuntu buli omu alina ekifo ekimusumulula. Omukazi bw'aba wa bulago taba wa bbeere. Bw'aba wa bbeere taba wa kundi. Bw'aba wa kiisi ate taba wa kigere. So omuntu tayimu gy'omala naye omusoma. N'omanya mune mukwata wano akola ki? Abakazi oli enzuga nti omukazi oyo mukalu ng'abadde naye ebbanga nagga nti mukalu gwe n'ogenda n'omusumulula liita ng'asatu. N'omubuuza z'avudde w'ongamba mukalu. Nagamba nze nagendayo n'enjira n'enjira n'envaayo nga sikola ki? Si ebintu bino bwe tuba tubyogera tunuulire paati zo. Esinga okuleetera ddala obuzibu kojja ky'oyogeddeko nesinga ky'oyogedde. Twesiŋŋaana nga gw'otaddeyo nnyo omutima naye nga munno tegukola ki? Kubanga ekigambo mukwano oba buli kimu kyonna ekikolwa kisinziira ku bwongo. Kubanga kojja okimanyi nti ne bw'oba ogenda okutandika munno n'owulira ekikkanze bwe kimu kifa. Sisimu eba ekoze eki? Naye naddala eyammwe ey'abasajja. Efa. Kati ekintu ekyenjagala okwongeza ku kintu kojja kye wayogedde nti omukazi w'omusanga wanesenga akyogeddeko nti omukazi ono ajja tamanyi by'oyagala naye ati naffe tubakolera ettima n'osirika n'omusanga tamanyi kunyeenya kiwato n'osirika gwenoga akangende noonya omulala akinyeenya naye nga ntumuwulidde buzibu bwe osobola okumubuulira omukazi n'agamba ayo sitero sigenda gisoaawo awo takunenya nandikoja lwakusanga n'omulala senga takunenya nkugambye tuula teekamu amaloboozi nga wuli gwe ng'otandika kusinda nga gubanyiga bakuyita kutwala mufuaakino okutwala omufuomusajja webeera nga omukazi wo ayimba ennyima nga tozitegeera tandika okumuyambako muyigirize engeri bagamba abasajja engeri y'omukwanonaye ngamulaba kimwe nakye mwogera kiri ekintu kimu nga tunanyweza obufumbo nga gwe bw'obwagala buli mukazi alina kufumbirwa omusajja bw'aba akwagala ogwo mukwano gwa Hamida bagukweka mu ttosi aguvumbula n'aguteeka kungulu tuliwo kwagalwa ate omukazi bwobwobwobwobumumala ekibabonyaabonya abawala kyekyo kye mulina tinaffe tulina kapasito okwagala ojja kwagala omusajja mwenna abasajja be mwagala temubasobola omusajja gw'oyagala akwata nsobi nze Hamida ayogera nange ndi mukazi era nange bankwana nga be bakukwana abakwana tebalina sayizi tebalina gwe babuuka abavubuka bankwana abazeeyi bakkwana abakyafu bakkwana na buli muntu ye kakati gwo okusalawo kuli gy'oli omupiira guli gwe senta osimula guliwa olina okukeera kati olwaleero mbadde mbanenya abakadde oyinza okusanga omusajja omukadde nze Hamida omukadde nyo simwagala tojja kinkaka agenda fuluuta ayina olusima abateerabiridde akowa mamwagazaaki nze njagala omuvubuka abuzaabuza nga bw'omulaba olaba ng'omukulu ne bw'aba muto mu myaka bw'atyo oba kitegeera lwaki obeera ng'obulamu bwo olina bw'olowooza munze njagala abatalina maanyi andeka muganda wange naga afadhali kampunyeko buwunyi kojja nga tukyali nanga tufunayo ebibuuzo okuva mu audience and one willing to ask naye omuwala yenna ali wano ng'ogenda mu bibuuzo buli muntu atulaba fuba nnyo bw'oba omanyi nti nno omwami wo gwe wali omwagala nga gwe bw'oyogedde madamu obwo obutwa temuddamu ku maaso bw'oba omwami gw'omwagala ng'alabika bulungi ng'oyo kkojja nga gw'omwagala tomufumbibwa bwe wajja omusajja omusiiwuufu ng'akwagala
Nga kutomwagala. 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 Nga omukazi najja ngaze kukema kyandiyisembega naawulira gundi oyo mulira naye njagala ngende yondabe nga ne banaalesa abakoze eki ngenda kema najja n'omukwatirayo ajogu nibamubuza omuntu gwage nga ate tayagala byogera tayagala byogera kubabuulira ki kyenasangayo eri kika senga kyogambye tukatwagale bantu basiwuufu si basiwuufu naye omusajja gwolwaleero oli wano ng'onanyweza obufumbo obufumbo bwonna obubonaabona abakazi bebasonga ku balenzi ze ne bajja n'ewange ziwange senta zewe ne bw'okola otya zenfiira ku oyo kyovala mugaka nkunaaza ekirwadde ekikuliko nkikuggyeko nesoka ne mubika mukyogo tugenda okumaliza mwatu yanye muno munazaayo ttono n'atula wansi n'agana osanga omukazi kyayogera omusajja gw'oyagala gw'osonga muti mwana wa mugagga ayina omulala gw'ayagala gw'ayagala nga gwe takwagala ekyokubiri mugenda omusongamu kubanga alabika bulungi gwe wakulira kati nze nakulira mu kyalo nyumya emiwogo bwe gikula n'emimonde teyeetaaga kuwulira kasasiro oyo aina byalinza okukola ki ekirala omusajja gw'oyagala nti oyomulenzi kwefiira aina gwe bw'omufumbirwa akubuuza kati ono buli budde akuwaabira gyegyo emisango egitavaawo maana wange senga w'abaana omuto ogenda n'osanga nga omusajja yagambibwati kakati nze namufumbirwa amida akubuuza ni amida wakirowooza otya kino kwe gaali sitaaka omulenzi kwalaba omukutulira abantu be ate omugwe bw'ogenda ng'omulenzi omwagala ofuuka kabaani era obalaba abawala bamenyeka nnyo olw'okuba be beerondera abalenzi nga be babaagala ng'omulenzi tamwagala yagenda amutega yagenda amutega paka lwe yagwa mu gaapu ze ezaggoonya kati gobeera ku kagatto ng'omuliko ali ku banne n'omuga dadi kati onneerabidde tozijjukira ani twamanyi takulabawo takulabawo obwongoomwesirako n'olwekyo naye bwofumbirwa kambabuulire bw'ofumbirwa omusajja ng'akwagala n'omuyiga mpola ne bw'omusanga yeebase neddole teri mukazi asobola kufulumya kigambo tubakutte nga bbaawo omwagala omukoonako obukoonyi bwoti n'omujja ku gwayagala n'omunyweza n'omuga dadi bakukutte mami babadde bankutte tosobola kutwala this is nice this is a nice one bonfire love chat tujja ne tuyomya ku mboozi ne tutegeera the right way eyokukolamu ebintu abakasajja bo bamanyi waabeera akuwa n'omukazi amuwa naye wamuteeka mu makata kyamuwa ekyegesezza mukazi bitooke byebigwa kojja kankubuulire ekyabaana abawala bano ab'emasaaza be bakireese osanga omuwala ku malakaayi ng'aleese enkoko agisiisa agijja kubeewaabwe nga n'enjala ebali bubi agireetedde omulenzi nozawulira mukano gwawa abaana abawala ekyo kifu nkiriza omusajja waakutte naye omukazi omukulu gwe batadde mu maka kasi bamulekereza akameeza olinga aleka issue zesinga okufuna buli lunaku nfuna issue ezisinga ezo zifuna naye zigumule bwoti ojja zigumule bwoti kati kankuwose issue ezo zikuwa abakazi abalenzi twe twaboogeddeko obudde tebutumala abalenzi tebaweebwa tebamanyi na kigambo kuweebwa tebamanyi na kwogera naye kati omukazi owewaka owewaka ono bw'atuuka n'ebbaawe ajja neyeerabira amazaalibwa naye omanyi sente omala zinoonya bw'otateeka mu sente tozisuubiranga kati omukyala w'ewaka asooka n'alemu okutonera bbaawe kubanga abalenzi bano gye bakulira tebabawa era kyovaolaba mmwe bwe mujja mu mbaga mwe abawala ogenda kufumbirwa mulenzi oyo naggye ogenda ku deeti ze ntunula mu nsawo zammwe kati ne bwe nkusanga wano ne nkusika ensawo bweti n'egikebera nkumanya nti ogenda kufiirwa entegeka yokka gy'ategese oko ensawo eraga n'obwongo bwe bwe bufaanana senga tujja kudde next month we are having that topic okutegeka ensawo naye eraga nti togenda funa ogenda funa okufuna kati omusajja bw'otamuwa muweyanda weya muweyo sokusiigulayo ebintu kati naye akuwa zaba tufunayo ebibuuzo anyone willing to ask a question please
The door is open. Guno mulembe muwala toddamu okutonera omusajja kwanyi. Zekyejo kyenkola okimanyi. Zakwanya ndeke bebye muwaza mwinja kwagala nga bw'oli ani amida zamida njagala sente ze zikumi. Ebyo abakazi b'oli abatebawa bakitandika nga basaasizi. Omusajja aweeyo ebintu ewammwe n'awe akuwe olyoke otoleku ebyo byawaddeyo naye omuwe. Kakati awo mugenda kutambula bwe muti. Aya ba. Omusajja atampane bankubira okwa masimu naye simanyi bagye bali obabalamu babaafa. Simanyi. Teeka efutimu yange bize kakadde kayingire miliyoni zingire nonyo omugaggo yasangibwawa bannange. Olwo wengalo eziwewe. Naye ng'onoonya faaji. Omuntu bw'oba toyina sente taata omanyi. Bw'oba toyina sente okimanyi. Oleta apu. Senga. Oleta chikola. Senga. Wangowa mkazi. Senga. Kambisa. Kwa hivyo wangala mkubiebe. Echindu ya chumuchinyo. Mchinyo mwedele koja. Na ye okuwebwa kumugamba. Waluwe ebintu bibiri. Tumubia ude. Waluwe gamba nti nino webali. Simuwa. Waluwe gamba nti nino wawaka simuwa. Bwetudda yokuwawaka ensonga enkulu ya byonna nagibagambye ate sigivaako. Bwe mubeera nga mwagalana nga mutegeeragana. Omusajja ayagala mukazi we bw'okoma waka nga wakoze kumi. Ogiteeka ku mmeeza. Wakoze kumi. Okuggyako gwe. Tuleke kubanyoma tabi dene nyomu nkula kula na yomu. Situ. Osobola kwate mitwala ataru. Notambuleyo, nogenda wa nozonona. Nyomu bila ni munonga mukanya. Bujani mitwala ata no mugamba omanyi bebi ndese mitwala abakonda bechogereko ndese mitwala aga aguma mukya ulirisa enchanga enda bonne wano njagala ke mitwale meka 5 no muwa 5 no muwa na mweji no mga kati okibazo otya wayangu okuwasa guleko minute guleko zino tuzikole ki tuzitereke omukazi bulwanga wanga amanyensa oyo bakubana abayaye nchiddamu bulwanga amanyensa oyo takuteka ku pressure ya muwa kubanga omukazi yabera ne coding amanyire ero yafunye ero ti yafunye amayindo asaba kumugamba je mwogera ka bakazi ababenda obeerango ofuna akasente ko nogenda nokatolera kebali nojano mugandi mfunye yesa nenga funye nka kati omukazi yabera yeta nkula bwati olusi nazigaba waziraba nalinda labo ona akola ki ona mugamba osonge yoro Omanyi wano tumulirira abantu kuyiga. Saagala ogambe mwana nti bwe mba nga tolina ssente sijja. Oyinza kimugamba oyo gw'okigamba mwawule nti gubakwanako. Naye omukazi ng'atudde mu maka ge ne bbaawe n'awulira nti bwe mba nga tolina ssente tonkwana. Njagala tukikkaanye nti bw'otambula mu nsi wakyaliyo tuulaako. Omuntu nga akwagala nga musula na bubi. Nze abagamba kino waliwo omukazi gw'osanga nga mulungi naye ng'abulamu kasente. N'ogamba k'omusooberere omukwane ku mwavu oli oba owa bbooda oba owaaki. Omukazi n'akulaga nti tayagala kumanya. Ayagala ki? Kati kojja kankubuulire. Kati abantu abo nga bakubawa ekitiibwa nti kankubuulire. Nga tukutula kamangu. Tukaanye kojja kankuwe kino. Kintu kimu kye mujagala mujjewo. Abaana bano bwe mubagamba nti nno bwe mubalengeza true love owa true love ayanjula. Owa true love takujja mu luguudo. Ekibonyabonya abaana kwe kulowooza nti nno waliyo true love. Abamusanze mubeere. Ekirala kojja si wa magezi era sirigawo abakazi oba bankyawa bankyawe. Tuomani alete sente zonna zikwasa omukazi. Omukazi bulwomuba sente zonna. Wajja kubayo omusiru omulala ze nnyina be mmanyi. Alete miliyoni bbiri azimukwase ng'ali mu kaasi. Kubaga omuwaana oli amuwa bbiri. Ekyokubiri olina bazadde bo n'abaana babalala n'ebintu bwe by'otambula. Kiki ky'osomesa? Njagala omukazi muweze aye n'okufuna.
zinenda lo seke musawe yesu smk sengate ya wasewe yani nchotenda sora kuhulize chibisimu katikotarize kusonge yo omukazi bwobango omwade mitwale etano ngazizo omukazi tinotereka mugabire kuwo mutwale obettano omugambi kwanza omukazi wange bulirunaku nino muwa sente za ino savinga kubanze nzimanyi tino zitambula naye nkwate mitwale 10 ne mugaba bebi mayire nokoze mitwale 10 ninga nakoza abiri 10 yange ndo musajja mugaba bebi wange yakwa mutwale ngukuwa kero kyo kuwa musajja obere mu bufumu bwa bukusale kubasa wayina na saba tufune bibuzo chimwe oyina kubiranga nayo wete kikiranga chi nga gwo mukazi ogwo mutulo kutereke tokukola chi tokusiba mu mvi okibuzo okibuzo tumalize we out of time okay ojago wandi wasiza fenna chaalo I swear and nanga wandi to take bisinga bisinga omulembe kati abavubuka gwe bakulidde mu mulala gwawukana kugwa abasinga mugoma akuliramu kati tugenze ne twesanga mwenye bintu bimwogeddeko wano kwenye nishu watu kwenye wakushari lansiko walo kati awana wakulide mwendo kuna bana miaka kuna mwenda miaka ari binte yo mwemua kulira mwaina wasenga mwabaya kwa itanga mwaba tuze ndo wakulidida nae mwendo kati awana wakulide mwana lalu kia msini yako msini yako wakulidio mwurenzi yote mwanabisho na agenda afundi katibu mwuri ya sawa zini chumani uo mwagamba kama niku nina chua kibia chua kibia ajia kubata wikola iso mwuteguwe yo ajia kubata witeguwe kuminyo mizara lungu tama nitabibu taba mani ajia kubamba wafu ni kato ba mani kwa mwuri ya kubia kuchari yensiko ajia alabangu mwuzi ya mwuri so katisima ni babuzi wetu ina insanji zino chibake nji abawana bitwine na kuzinona balinga basenga tiramani chakona okay kati bwe buzibwe buvile ati nsabo ekyo ndoza kidubo ndo kuwange nchikuwe mangu banange bachikuwe ekisoka ne yanziza ne yanzide mwe bale kutubererawo ne mujjo kubuza songe soka tata sesagala wera likirire mama wa mukyala waitwa senga omukazi yenale ro mwana omuwala boba mujje ko mulabanga bomulaba aitwa senga wa mwana osanga omwana tiyati abanku njagala tukizeyo gye kiva muleme kugamba ti basenga bebayamba manyati mama w'omuwala oba omuntu eyalera omuwala gye yakulira paka emyaka 14 ye yali tiyati abanku oba ye yati aba n'akolera abaana abettima ezo enku siziriiko nti waliwo mulembe ogutaliziyiga fe twakulira twalinga guno bw'ogulaba kyebbanga lye tukuliddemu tewali mulembe ogutaliziyiga teguliiyo kubanga ekyo buli mukazi yenna akisuubira okujjako ky'oba ogamba tera nze nange nnyina abaana abagaana nze nalina abaana bangi abange bennyini ne mbamu abaana babiri nimbalaga ekyokkola ne bagamba bagaanye bakikoze bakuze bakikoze bakoze eki n'omwana aba n'ensonga ze naye omulimu gw'omuntu alabirira omwana kumulagirira kyokka ate bw'omuwanga omwagala tomulaalaasa wogire waamida kubanga ze nteeza abo abaalema jangu omusasulire omuteeke wange kyoto kigana kulya mmere yo gyoyagala kulya omuteeke wange nga bwe mukolako kitambule nga bw'olya n'ekirala kye muba mumanye musango gw'ogamba nti basenga kibuzaabuza abantu bangi buli mukazi ayitwa senga buli mukyala atulaba tekakola ttima ku mwana ku kyalo kuliko abakulembeze nga bakyala mu disitulikiti mwe bali mu madiini mwe bali buli woyita we bali kali kyene eya buganda ngazi nnyo zebitongole bisinga mbu nabibune nembera mu kino nembera mu kino nembera mu kino ebunyo lwo bogende busoga kiyitirivu nagenda Egypt Cairo basi kabisatu yes senga tujya kirawo nolwecho temudda mukwera likirira mukama okay. Ababere nnyo twayanza twayanza ngi let's get a performance from Maureen Kavasita to the one we out of time neto wera bila twayanza okay ekibuzo kyange kyemba temboza mwayukete kukwagala tuba n'abakazi ng'omwagala omuwa buli kimu naye nina obuzibu bwesanze nange mbusanga ng'omuntu sinzeze kale bavubuka banange omukazi otuuka n'omwagala buli kimu n'okimuwa ekyawaka enviri n'azisiba naye sente zijja olumu ne zigaanamu ne mujja ekisampo ng'omulinamu abaana babiri omwana n'alwala nga toyinawo sente
nenga ina ema bali musa ongeza wakati sisira kugwa msente uzoba domuwa neno ogeza ako kumugamba lwaki tutola ku sente ziri nogira nagamba taina neyo gendo kibera musa nga muri musente oya aba kwagala abatakwagala ni no mwana no mwana abatamwagala yagambe kyungu ese mukaka soka chidem ese mukaka ajitwali omukazi oyo ngo mwana ya muzala ya bazali ya dadala bibana baba soka ha omukazi oyo aba aina byejjokolewo Nenda SMK kumwana uwo gozala mudayo. Tosobola muto mukotogera funa dagala. Kubanga bobera ngo uri mukazi nga gozala omwana ngunjagalanga nabano baagala. Ngomwana mwate. Tosobola kutunya mwana wungo mulwadde. Nuganira sente. Sengecho choogera koche. Tosobola nokugamba kane wole sente wane iba. Wono bo funye tunazao. Kakati echo. Kati awe chitegedde. Bofuna sente zo ine nkwata jozi kwata jatategeera. Kati naye bw'alaba ng'omwana ono alwadde amanyi oyina z'okukulidde. Toli mwerufu ewuwo ggwe kennyini. Sooka weeruse naye ajja kuluka. Ekirala omwana aba wa mukazi wabaawo omukazi abadde akola ekyo atulaba ano ku mpewo. Omwana aba wa mukazi omusajja ayambako buyambi. Ekyembuuza wayogedde ku ky'okukyalira ensu. Senga nze mbadde ngamba nti nno omukyala eyakyalira n'akyakyalira. Fena tuwa machechi. Mkuma yo try buenda. Kati waliwo n'abatasiba nviri tumuina wananyumyo kufa. Ekirala ekikugaze nyumba yo chichi. Ababibi tabayingira. Ennyumba enzigale n'etali nzigale enzigule tujiita kiyumba munyale. Ate omwana ono omuwala ono gwe ninaanye yagambye tolina okwera avinga. Kye bayita kweyagala kyeki nga teweggadde weggudde. Ate n'okwongerezaako kwako. Obuntu obwo buba bwakuzanyisa gye tuli. Tuzanyisa zanyisaako. Okutwala ebiseera. N'ekirala olaba enkula y'abakyala. Waliwo omukyala nga tugeze nga tutambula ng'ekkubo lino bw'olikwata likoma kumpi. Bw'olyongerako abawala lisobola okweyongera ne likomako wala. N'oba ng'osobola omuyini bwe guba guzze okulima nga musika bwe muti guggweramu ne guba nga tegulina we gukola ki? Wegulaalidde jjukira amaanyi g'omuyini okutambula gali ku nkomerero. Lasiika gye ziri. Kiki ky'otegeeza? Mukama ababeeremu. Ate ena ekyokulala osobola okugamba omukazi kimusika naye ng'omusajja tamanyi we bazanyisa. Nabo byawukana. Ayi n'abasika musise mutyo sikwe bamba bwoti naye baggala buggazi luguudo. Nenaye katufune performance because this is fantastic. This is enjoyable. You don't have to miss next Friday. Come. Malakai Ecology. Now ali mu kyalo kyo tujja ku kyalo kyo ne Senga. Tugenda kujja universities tujja. Senga. Wangi. Nze munansonyiwa naye oluusi emirimu gye tukola abawala tubasanga mu bifo eby'enjawulo naye baba nga be bakwepikira. Tumanyi basanga baayogedde awo ku bawala abaagala emmotoka biki betwagala nange nansanga nga ndi mukyeya njagala kukutula ngende. Omuntu bw'atyo gwe gweyagala olw'okuba kubanga bangi tubalaba oluusi akubye lwaki n'ekinyumo ky'ayina fesi ke kalabika nga kagiritalinga akakubye makeup kitegeera omuntu bwakyokyolu ove mu gaapu aya basi ate gw'onnimirako lwaki tojja n'oŋŋamba njagala kuwokyolu obeera sikaikobayigo tugamba kama waliyo abaami abatawaza katitankubulya oteekwa okubanga ekintu ky'olina ogwa mu kategole y'abayonjo tulina abayonjo wano ne Kampala egwatiridde balinga binyira teri muyonjo awasa tugenze mulaba omuyonjo omukazi asobola okubanga ipisiki ayambala empale sokoogitunuulya n'ogaba nnayenga guno mugugu
Aba giti nze ranga boyo geda bakwa buzi baba yimba konadda ego meyo nega tilavu nayenze ngambi abawala mweteke mukazi kategori yange ulago musajja nto inacho yagalo sobola mufumbula kojja yatide nokutosho mufumbula nga takuwadde ne mulage nto inacho okolachi cho yagala weteke kumutindo nebo bana kukulanga ngaga kulutimpa bajja kukuba mwako kachati aduka kolesi let's have a performance for Maureen Kabasita. It is fun. You don't have to miss the next Friday, that is next month. You must be here at Malakai. Ku university is tuja. Mukuchalocho tuja. So, abali mbyalo Masaka wawa mtuja mtulinde. But within Kampala, come to Malakai Eco Lodge. Our university tugenda kuja. But if you're able to come to Malakai, please.